Hi everyone. Hi Winnie. Hi Mugi. Hero. Nano no Slivia. How are you? Hi Siku Atiku Chance Daniel Tushabe. How you doing, guys? Please share this video. Everyone, please share this video. Ivo Shebe, Ivo Sila. Yes, Bakuru Science Okuaraba, happy, hoping you're doing great. How are you doing? I'm actually great. Nano no Sleeve here, Winfred Nakazi, Mushabe, Ivo Siro, Maggie Gero, Stephen Buire, and others. Good to see you guys. Please share this video. You're welcome to this Saturday live broadcast show right here from USA in America. My name is Godfrey Mugaura, your business consultant, and I'll be sharing with you tonight. I know some of you guys is late, coming in the evening. How has been your Saturdays? Where are you watching us from? Please let us know where you're watching us from. We can be able to say hello to you right wherever you are in your country or where you are in your district. Whatever place you're coming from or watching us from, we really appreciate you guys. Thank you for taking some time off to be right here with business planning, of course, with your consultant, Godfrey Mugara. Tonight, tugenda kwogera ku nsonga nkulu nnyo. Wealth takes time. Okugagawala is a process, and here is how I'm going to be talking about it. We need to have a definite plan. Nalimba somesa ne bagamba nti twetaaga a poverty fighting plan. Poverty fighting plan. A personal poverty fighting plan, PPFP. So what you want a poverty fighting plan. Today I'm going to talk about abantu abali mu diaspora. Katonda yabateekera ddala n'abawanikira n'ebbaluwa oba mwalimu kisomyeko. So tugenda gitunula olwaleero. What did he talk about abali bagenze mu diaspora, abali bagenze mu exile, abali bagenze mu nsi endala, ne bavudde mu nsi yaabwe ne bagenda mu nsi endala? What did God tell them to do? Kakati gwe osobola okubeera eyo tomanyi kyakukola. Yes, I'm rich. Zulufa. Nam, are you rich, sir? Yes, I'm rich, mkwano. Depending on your definition of rich, but getting rich is a process. So, and I want discussing getting rich is a process.
it's not going to come overnight. Ndabanya abavubuka, ndabanya abantu bangi nnyo, they want to get rich like right now. Kibaitedde obuzibu. Omuntu nabeera nga talina even single skill gy'amanyi, wabula ayagala kintu eki kimu kufuna sente oba how, and that is the wrong way of getting to what you're supposed to get to. Let's see. Okubeera omugagga oba obugagga tukiraba nti it's a process. Evaawa era egenda wa. So omuntu okubeera omugagga oba ogaggawala oluusi yemu tukitya okugaggawala. Oli mugagga, tulina abagagga bameka mu kampani mubabala, tulina yono. Forgetting you are part of them. Good to see Sarah Walker. How are you doing? So forgetting you're part of them. So obugagga chechi, getting rich is a process. It's not going to be a one-night thing. It's not going to be a one-month program. It's going to take you some time. The process of getting to become rich. Say no, and I want to be that please. To said that winning Nasuga or Momumanyi or Mutagingi, Tulie no live already. So it's a process. Process ya kutambulate ya. Ngenda kutandika bwenti. Nti olaba nti Jesus yali alina completing his assignment. Ne olaba kyamutwalira first of all ofuuka emyaka 3. It took him 30 years. It took him 30 years first. Okufuuka ki? Okufuuka omuntu omukulu. Okay? Then even after 30 years, process gyayitamu okutuuka weena okutuuka. Kyamutwala emyaka 3.5 up to kumusaalaba n'okuzukira no everything. Kakati njagala kuwa story. Abasajja lumu baava mu kibuga kye bayita Jerusalem ne bagenda mu kibuga kye bayita Babylon. Babylon bano bagendayo mu time ya kabaka Joaquin. Joaquin yali musajja nga yakulira Juda oba Jerusalem mu biseera ebyo. Ne tali mu line in the right line ne Katonda. Kakati Katonda na forcing abantu ono genda mu exile. Gambo gende diaspora. Sometimes waliwo conditions ezisobola okuleetera okuva mu kifo ekimu n'ogenda mu kirala. N'ogenda Dubai, n'ogenda Oman, n'ogenda Abu Dhabi, n'ogenda Kuwait, n'ogenda China, n'ogenda mu America, n'ogenda Europe, n'ogenda wa. Ekiba tuteyo tetwazaalibwayo. Hey, Pressy, how are you doing? Tetwazaalibwayo. Naye tugendayo because waliwo forces ezitusindiseeyo. Sometimes tunonyayo mmere, sometimes tunonyayo peace of mind, sometimes tunonyayo migaati. Whatever it is, ekyakutwala. Mwagendayo for business. Ekyo ekyakutwalayo mwagenda for education. Ekyo ekyakutwalayo watuuka. So bwe watuuka, then from there tulaba nti no, that process, that situation, tugiraba nti no, wamala okutuukayo. Kakati what are you supposed to do? Uliriza ebbaluwa eno. Ebbaluwa eno eri mu kitabo kye bayita Jeremiah chapter 29. Ebbaluwa eno yawandikibwa abali bagenze diaspora, abali bagenze mu nsi endala. Egamba etya? Agamba nti naye temulimbibwa. Atandika bw'ati nti eno ebbaluwa eyawandikibwa abantu abaava agenda mu bwaŋŋangusi oba mu diaspora oba mu exile, abagenda mu bwaŋŋangusi oba mu exile ne bakola ki? Ne bagenda okuba ekyeyo oba ne bagenda mu wawangusi. Mwalimu abagezi, mwalimu abapunta, mwalimu abasazi, mwalimu ba professionals, abasomesa, abasawo, ba lawyers, mwalimu ba prophets, mwalimu ba teachers. Bali bagenze Babylon. Babylon is the ancient Baghdad right now. Ye Iraq. The Babylon yebiseera ebyo era okuli omusajja amitanga King Nebuchadnezzar. Kati mu biseera ebyo Katonda yennyini yaba pushing into exile. Yaba causing a situation abatwaleyo. So bwe yabatwalayo ne batuuka eri. Kakati waliwo abantu ali bagamba stories nyingi nga bagamba nti you know what, want to just a few days here, a few weeks tugenda kuddayo ewaffe. Nga abantu bemulina the same kind of theories nti omanyi anytime fe tugenda Uganda, anytime tuddayo. Naye nga kukyeyo ekyo wakasenya kati contract olimu eyo zakubiri naye golowooza enkyo ddayo ogakendo kenjimalako nzirayo. Amu bajja mu America, mu London, wherever ng'amanyi agenda kumalayo weeks oba myezi egi 5 addeyo Kampala ne kati ali mu myaka aga
myaka 2 wali asettlinze kakati ebbaluwa eno singa twali twagisoma singa twasoma letter to the people in diaspora singa twali twagisoma twali twaterera dda mu layini nga buli kimu kituka tubitegeera twali tuli mu live yentuufu esoma etya bwati bwagamba gendayo mu giwanikira n'abantu babana bazze bagisome eri mu Jeremiah 29 buli ali mu diaspora osana osome ku bbaluwa eyo Jeremiah 29 agamba atya agamba nti mwere mwabagenda mu buwaŋŋanguse Katonda yennyini yabatwalayo ekisoko okijjukire buli wooli manya olwo Katonda yakutwalayo nti Katonda yennyini yabatwalayo gwezo gabanze najja neyiya nenkola visa kakati ndizo Mwarabu yampita no Katonda yennyini yakutwalayo uliza mu information eno n'agamba nti no mwabagenda mu diaspora abagenda mu exile abagenda mawanga amara muwulirize nnyo eyo gye mwagenda temugenda kuvaayo mangu wanji ye temugenda kuvaayo mangu kakati olumba wadde magezi ki nti mutuule wansi mutandika okubeera involved mu byobusuubuzi ye mubeere involved mu byobusuubuzi mubeere involved mu kuzimba amayumba mu real estate mubeere involved mu businesses mubeere involved mu kuzaala abaana mwegatte mu economy musuubule mulye mwebake mweyagalire mu nsi eyo kubanga temugenda kuvaayo mangu wanji kati nosanga omuntu ye ali mu nsi mwali naye nga alinganga bwola baki alinganga slave talina kalya kalungi obula asonda buli kimu asindika naye waaliwo tali bulungi n'akatono asula mu mmotoka asula bubi egamba talina kayinza kwekolera buli kimu yalowooza ngenda bannange ngenda ebyandikwa bitugambye nti n'abagamba nti awo temugenda kuvaawo kati it's gonna take you some time therefore mulime emmere kambabuuze emmere kulya mu lunaku lumu yabagamba mulime emmere muzimbe amayumba mwetegeke muzale n'abaana muwase abakazi nti n'abaana bammwe mubafunire abakyala uliya statement eyo tebagenda kuvaawo kati ebbaluwa senga wali ogisomeko ng'oli mu diaspora senga waterera dda mu layini senga weeyagala senga oli bulungi naye because golowooza wooli tolinaawo mugabo ffe tuli bawano ffe tuli bawano mu ddungu tetuli be Dubai tetuli ba Qatar tetuli ba Omani tetuli ba Abu Dhabi ffe tuli bawano nedda soma ku bbaluwa yo ebbaluwa yeeyo gwali mu diaspora agisomeeko giwulire n'agamba nti weera involved mu bigenda mu maaso byenyigiremu amasomero gabeeremu programs zibeeremu because togenda kuva mu kifo ekyo mangu kati waliwo wali babalimba nebagamba munatera okuva wano munatera okugenda mujje munatera okuva wano munatera okugenda wali wano muliwo akaseera katono no mujja liwo akaseera kanene bw'oba oli Uganda ukyokola kibalire nti okyalinamu akaseera kanene zimba ennyumba zitekawo ennimiro zo tekawo bizinesi zo tekawo biki oli mu America zimba ennyumba tekawo bizinesi zo weesetinga awo wennyini wooli kubanga ebbaluwa yammwe watu wali togisomangako akugambye togenda kuvaayo mangu wanji togenda kuvaayo mangu is gonna take time kivola bantu abamu mwasanira contract ngolooza ya myaka 2 naye kati oli mu ya myaka 10 okitegeera kati senga wali involved senga atandika okusala amagezi senga atandika okwenyigira mu bintu niyo osobola okunyinaana abantu bende mu America ng'aganye n'okubaako kye yeekolera kubanga ye buli kaseera agenda emmoloka avuga buli kaseera emufaako mu kkubo yakkanika atambula n'ebikanika kubanga ye alowooza agenda ono siriwo kiseera kinene nenze ngenda nze kinakima capital ngenda naye kati yali mu myaka 10 n'egyo 15 n'abaana abazadde naye akyalimu agenda mufo ky'okufuna ennyumba mufo ky'okufuna obulamu obulungi kubanga obulamu comes once teri agenda kukola ki bukuddizaawo so ebitono naye ngenda ntandika kubbiiga nengamba bannange sigenda soma ku bbaluwa eno so ebbaluwa eyo beera involved mu nsi Katonda gyakutadde musigo weetwalayo oyinza okwalowooza nti gwe wasala amagezi n'oyambala bulungi n'ogera n'obulira omuzungu oba omuwarabu obaani n'okola kikono kino okigoba kati n'olowooza nti nze yeetutteyo agambye Katonda yakutwalayo Mr. Rugembe Katonda yakutwalayo era kito kyerabiranga wonna wooli kitege nti Katonda yakutwalawo kakati kiba kirungi n'osoma ebbaluwa ye yakuwandiikira eri mu Jeremiah 29 netwaka yange eripuwa
mpoze iyo Olivia ne yange ngeri okay so kijenga ko bagamba b'emikwano tandika okwera in a different way ogwo mulimu ogwo Katonda gwe yakuteekako gulabe nti si boss yakuteekawo Katonda yakuteekawo business eyo joyingidemu girabe Katonda yakuteekamu kakati eyo nvuddeyo ebbaluwa mugitegedde ebbaluwa amazo gifuna yakadde ogisome Jeremiah 29 soma ku bbaluwa yo otegeere gwe ali mu diaspora ali mu Bulaaya what are you supposed to do kiki kyotekeddwa okumanya otekedda kweyisa otya mu location mwennyini mwoli omwo mulimu omukisa n'agambira ogamba nti musabire ebifo bye mulimu biprosperinge nawe mu prosperinge Chris nsanyiza okulaba Somali egamba ki okitegeera kakati awo tuvuddewo tweyongere ku part 2 ekigambo ky'okubeera nga tugaggawala oba okufuna okubeera abagagga kigenda kubeera process tekigenda kubeera egundi a one night thing ensobi gye tukola nti gweyagala kagwirawo onoonya bifuna onoonya bitambula. That's the worst mistake. Katonda si bwatyo bwakola ne business si bwezito bezikola. You need to understand nti egenda kubeera process. Ekisooka kankuwa ekyokubeerako nti ne Katonda neyenyini n'ebintu bimutwalira time okubeera in place. Bwe yali creating ensi, I want to be very simple nga mbawa examples. Bwe yali creating ensi yagicreatingira mu nnaku 6. I mean ono Katonda ayogera ekintu ne kibeerawo instant. Naye kyamutwalira 6 days. Katonda okumala 6 days ng'akola ebintu ogwo si muzannyo. 6 days Katonda ayogera bwogezi n'agamba wabeerewo. Ate kiri interesting ebintu bya Katonda biri mu order. I'm gonna show you how. Kakati wuliriza nga Katonda nga yinza n'akuteekawo ttaka land oba earth oba ensi yasooka mazzi ku lwaki anayina answer. Mulowooza lwaki Katonda yasooka n'atonda amazzi nga tanaba kutonda ttaka? Ate ebintu bya logiki. Katonda olowooza lwaki yasooka kutonda mazzi nga tanaba kutonda ttaka? Gerako mu creation amukuma mubimanyi. Kakati answer ni agimanyi. Yaki yasooka kutonda mazzi nga tanaba kutonda ttaka? Njagala kulaga logiki. Gwayagala okukola sente, ayagala okubeera prosperous mu business, ayagala okugaggawala. Olowooza lwaki Katonda yasooka kutonda mazzi nga tanaba kutondawo ttaka lino soil kwe tutambulira? Why? Mumpeeyeko answers. Ekyokubiri ekibuuzo kye njagala obabuuza. Njagala kumanya omuntu omu yagezi n'angamba ayagala kukola business. Yes, ono atugambe water is life. Very good. Omulala yeah, water is life. Kakati omuntu omu yagezi n'angamba nabuuza omuntu omu ekibuuzo. Namubuuza ekibuuzo n'angamba nemugamba nti oyinza okukola embaga n'ogimaliriza kati n'ogaala leka tukole pulaani y'embaga ng'embaga omaze ogikola. Abantu abasinga bwe tubeera mu business tusooka kukola business then plan nezigoberera. Ogweno oli mukola kakati n'omaliza n'ogaa nti kati kankole plan. It doesn't work that way. Waliwo ekisooka kati nze njagala babuuza ekibuuzo kyangu nnyo. Mulowooza lwaki Katonda yasooka kutonda mazzi nga tanaba kutonda ttaka lino kwe tutambulira, the soil, the land, kwe tutambulira kuno kwe tulima emmere? Why? Kubanga evidence eraga nti Katonda yasooka kutonda mazzi nga tanaba kutonda ttaka. Amazzi bw'osime wali ettaka wansi otuuka ku mazzi. Am I right? Kitegeeza ettaka lino liri wansi, liri kungulu kw'amazzi, wansi waliyo amazzi. Kibula bwe tukola borehole osima nnyo wansi n'ogenda wansi kati batandise technology bwayise omupya basima wansi ne bajjayo amazzi. Kitegeeza ffe ku ttaka kuno tuli ku mazzi. Naye olowooza lwaki Katonda yasooka gali mazzi wansi n'assaako ettaka waggulu? Why? Answer is simple. Answer eri bweti nti senga Katonda yasooka ttaka n'aleeta amazzi twandibadde ne flood. Oba ntegeera twandibadde ne flood. Twandibadde tuna flood wano nga ennyumba ya Winnie bagitutte, ennyumba ya Joanna bagitutte, Reste, ennyumba ya Sylvia Nanono bagitutte. But because Katonda ali so wise, tayagala bya flood, tayagala destruction, tayagala abantu kufa, yasooka ki?
yaso tayagala miti gigende tayagala gundi ono Rome soil ko tusimbe ebijanjawo tayagala Rome soil abere swept away the top layer soil oyo no mulungi gwe twetaga ali mugundi ali manure tayagala agere waga yanso setaka then nayingiza wa amazzi negone genonya wa yasoka mazzi then nagakolera boundaries netuyane islands netuyane ettaka ko tuzimba netuyane ettaka ko tuzimba ebibuga very smart osegera so kigenza okulaga kyekino nti tutandika okutunula ebintu in a logical form bana Uganda tuleme kubeera obezi nga tukola nga tubiraba nga tubiraba tulako wansoso ko birowoozeeko osegera so process y'okugagawala njagala tujoogereko oba okugetting a rich egenda kufaanana etya nsaba obeereko ne pulaani ya myaka 10 kankiddemu buli omu ampandikire wano a 10-year program wandika 10-year program ngenda kugamba lwaki yetaaga kuba 10-year program kale wandika between 7 to 10 ye program kwogenda okutambulira between 7 years to 10 years kati bile myezi 3 myezi 5 mwaka gumu myaka 2 myaka 3 myaka 4 myaka 5 myaka myezi 17 tebigenda kola and I'm gonna show you the evidence otegere ntikyogera ko nkitegeeza so please wandika until you need a plan of between 7 to 10 years inakuwa 10-year program. Thank you Prosimari. 10-year program kulwaki 10-year program kubanga ebintu bigenda kubanga bimerukanga butiko boba yagenda kuzimba mayumba gabalire mu 10-year program boba yagenda kuzimba somero jibalire mu 10-year program boba yagenda kubanga oyina byotuukako mu estate jibalire mu 10-year program omanye nti mu myaka gine 10 this is what I'm going to be doing. Jolly, good to see you here on the live. This is what I'm going to be doing within my 10 years. So program yet ya 10 years. Sia gundi. Sia government no ya mwaka gumu kitundu myaka 2 plan yetaka kwa ya 10 years mu myaka 10 from now ogenda kuba okoze biki tandika okuplaninga. The government yange ndi mutwe no biwandike ku lupapula it's going to be 10. So you need between 7 to 10 years. I will tell you why. Kakali uliriza Joseph enjala bwe yali alumye baganda be mujukira musajja afe gundi Jacob yafuka Israel nenga tana bafuka Israel katulabe story ya Jacob kitaawe ngamaze okubba omukisa gwa Esau kitaawe amusindika Rebecca ewa muganda wa bwani ewa muganda we ewa kojawe actually gundi oli musajja enye ndiyabira nnyo naye gundi gyagenda okufuna omukyala baita ani Jacob yagenda okufuna omukyala ewa kali kayaye nnyo kakati atuukayo musokeza okulaba so atuukayo n'agamba nti omanyi Labani thank you so much kakati Andrew Solomon nokubeeranga wano nonyambangako thank you so much in fact I was there kakati uliriza Jacobo alowooza agenze wa Labani ebintu bigenda mubeerera byangu noza yalowooza andi bangayegera funa omukazi nozaga mu mwaka gumu eyo nja kuba nkimaze atuuka wali gaya mugamba Labani nti ogenda kukola emyaka 7 ofuna omukyala wanji emyaka 7 gino significance ya yerichi what is the significance behind the 7 years yalina okukola emirimu for 7 years afuna omukyala kitegeeza ki nti gwayagala okubako kyotuukako toweewa budde butono wewe enough time omanye nti transition yeno egenda kuntwalira at least some good time okitegera so tuwe sako nze mu myaka gumu bwe kitakwatayo nga nze nkita mu myaka 2 bwe kitakwatayo nga nze nkita mu myaka 3 bwe kitakwatayo nga nkita ekyo kikyamu wewe emyaka 7 omanye nti mu myaka 7 nina okubaako byentuukako towetako nnyo ku pressure towesako nnyo ku muguwa abantu abangi babadde disappointed kubanga pulani zaabwe zaali za mwaka gumu
katonda takolera bwatyo mu mirako gundi popcorn zeze zipopira abantu bajja mu church nga yasubira mu mwaka gumu alina okuba n'ekyamagero kyo bata kifunye olwo yeyongeddeyo nata manyati kigenda kyatwala emyaka 3 Jesus ng'asomesa ba disciples be 3 years ate nga batambula naye day and night kati gwe mwaka gumu bwe gutyo owulyanga it's too much so uliriza guy Labani namugamba 7 years ogenda kukola emirimu nakola emirimu munnaye bwe gyayitawo byafuna si bye yali asuubira namugamba naye musajja gwe nkuweereza waki onkoze obi bwonti namugamba nti sebo mu kalicha yaffe wano waliwo ebintu egye bikolamu omukulu yasooka okufumbirwa omuto n'addako therefore if weyagala ne Rachel another 7 years myaka 14 ali ku kipakasa akola myaka 14 ayagala kutuuka ko watuuse myaka 14 yakwako kyabeera ekizibu kyaffe kiwedde obuzibu omuntu ne babba ssente zalina abaana birakulanga nabo mu banka omwo naye abaana balinga bikaseera badikiralinga zo shortage kasimana ndi short bannange milioni 2 siziraba ndi short mitwalo 5 siziraba ndi short abamu bafana okufa kubanga baali bayagala ebintu ebyamangu baali bayagala ebintu ebiri easy tebagala kupenga price tebagala kuyiga system bakoma bali ku tiru mujimanyi be batera naye kati omuntu obadde kuteera emyaka 5 to growing because oyagala byamangu okitegeera. Thank you Pastor Andrew to government powerful about 7 years Joseph when I was doing the economic committee nonje kanu kisome economic plan for each exactly so oteka okuba ne plan yo bene babagamba nti gamba lizo byogenda okukola omwaka guno oyinza obutabikola wewe emyaka 7 omanyeti mu myaka gino 7 ngenda kusetolinga ngenda kukola muki ngenda kuzala mu abaana ngenda kukola bwenti ngenda kukola ne bwenti mu myaka nga 7 ku 10 eteo kuba plan yo so kivugiraawo leka kubeera muntu ali naive alowooza nti bigenda kubeera mu myezi 5 towerimba it's not gonna happen okitegera so wewe emyaka 7 omanye wano wengenda okubeera mu myaka 7 gino ngenda kukola mu biki togamba don't underrate yourself ogambe nti no mu mwaka gumu nja kuba amaze okuzimba mwaka gumu nja kuba amaze okukona wenterere wewe emyaka 7 tuweteka ku pressure ebintu bi planning bulungi biwandike bulungi saba katonda kuwa magezi obitambuze bulungi but give yourself time. It has to be, you must give yourself time. Aluliriza Joseph bwe bagenda mugundi eri Jacobo mumaze kyamutwalira obudde kati tulabe Joseph baganda bajja ne bamukyalira mu Egypt kati bo balowooza ebintu bigenda kubeera as usual naye sebo babeerayo emyaka 400 years katonda n'abajjayo after nga wese emyaka 4 so kikyenza okugamba nti time factor nkulu so getting rich is gonna be a process. Kyetagisa okubanga oli mukakkamu tewenyooma abantu abasinga baganda benyooma naganze sasoma naye ogenda okulaba nga talina kyabeeramu for a long time talina kyabeeramu nakikola naye obanga osuubula kasooli mubeeremu ebbanga mubeeremu emyaka 7 naye obanga oli mu byamayumba gibeeremu business eyo gibeeremu emyaka 7 by the kambabulire mu business tulina principle nti business yonna bw'oba tonnabagimalamu emyaka 7 twayiza gamba nti ekulemye so giving up time in business is 7 years wado chimanyi exactly Mr. Msoke Moses inside sokura atugambye wano 10 acres for 10 years exactly plan yo wewe time obo kitegera so bwoba yagala kuwera a billionaire tegenda kujja leero tegenda kujja mu December wewe ye myaka 7 ubirengo oluka ekintu kyo. What's wrong with that? Wegera kuwera billionaire tandika okusimba ogende mwaka 7 ngenda kuba nsimbe acres 40 ezemwanyi tandika simba genda ng'osimbe mwanyizo after 7 years muganda wange ogenda kuba ovuga ekimoroka ekinene bwe kiti abantu bagamba omusajja ono mubbi abijjawa okitegeera. So what am I trying to say? Good to see my mentor, Mr. Michael Chiaga. So, chichenzo kubagama, it's gonna take time. It's gonna take time. So, wewe time ogamenti no in 7 years tujoka tuli wano. Ne company sizo nyini zukola projections usually for 5 years. Neziga mu myaka 5 tujoka tuli wano. So, aba tandise journey.
Jane mumanyo kano kasenga kagamba nti n'abachina bakokozesa nnyo nti a journey of 1,000 miles begins with one step. 1,000 miles kitegeeza ki? 1,000 miles kitegeeza nti ye destination yo. Naye kakati wano wotandikidde wano one step kitegeeza ki? Kitegeeza nti sikona bye process ekutwalawo. Kakati Winnie ayagala kubeera mugagga. Yes, agenda gagga wala atya. Agenda gagga wala nga akola emirimu. Over time. Kakati uliriza. Bagamba distance equals to speed times time. Sibe kiri? Distance is equal to the speed times time. Bwe machi ogede bulungi. Wobo kimanyi better osobola kunkollectingamu. Obuwanvu bw'ekifo kisinziira ku speed ne time. Kiregeeza nti senga otambula mpola distance eyo time gy'ogenda okumala okutuukayo. Exactly. Actually, yes, distance equals speed times time. Kwovugira n'obudde. Kanko ekyokwabirako. Bw'oba ogenda kuva mu Massachusetts ogende New York City kitwala 3.5 hours. Kakati go bw'oba ovuga mpola naye nga miles ziriwo miles nga 2.5 nga 2 miles 2 bw'ozidividinga osobola okufuna time kwogenda okutambulira n'osobola okufuna ne speed gy'otaka okuvugirako. Kakati tandika okutunula destination yo ogenda kutambula otya. Ebintu bitakuwa 10 years oba 7 years ekyo nkiddamu. Ebintu bitwali tubadde tubeeramu nti enkya ngenda gaggawala ngenda kutandikawo obugoyi ate kyala bw'oba investinga ng'oyingira mu business funa ekintu kyolaba nga kigenda kukola omulamwa over time. Naye nga ekyokulabirako kakati obuduuka bw'omunnyo mu 7 years tolaba nti oba otambudde mpola. Yongeramu amaanyi mu kintu. Bw'oba oyingira business ya fish giyingiremu omanyi nti mu 7 years ngenda kuba ndiridda wa. Beef industry mu 7 years ngenda kuba ndiridda wa. Retail mu 7 years ngenda kuba ndiridda wa. Tandika okwiraba jane yo tandika mpola kigenda kuyamba okufocusinga omuntu ali ku lugendo. You are working a journey of 7 years. Tagenda tekwata birala. Okitegera n'ekizibu kyaffe because tetulinayo plan ya 7 years. Tetunayo twagala kubeera mu 7 years. Tetugifocusingako, tetugiforecastingamu, tetugiprojectingamu. Ojja kwesanga nga somehow somewhere mu Uganda ovudde ku mulamwa kyovulaba nti obwavu bukyatuluma nnyo. Program eno njagala tugenda gidedicatinga mu kulwanyisa obwavu. Obwavu tubulwanyise tutya? Kubanga jjukira senga tuba tulina kati kamabuuze n'ozalibwa nga muli baavu, n'okula ng'oli mwavu, n'osoma ng'oli mwavu, n'ofuluma ku ssomero n'otandika okukola okyali mwavu, nakakati oyagala kadde wange oli mwavu. Tolaba nti there is something missing kye tulina okuyiga, tetuyitegeddwa okubanga twekolamu omulimu. So nze kye ndowooza kye kino, tubeereyo ne pulani nga ya myaka 10 tuva tutya mu bwavu in 10 years from now. Okitegeera njagala mumpandikire wano hagamba PPFP, Personal Poverty Fighting Plan. Personal Poverty Fighting Plan. Buli omu akimpandikire. Why? Kubanga oteekeddwa okuba ne plan ekujja mu bwavu. The plan has to be like 7 to 10 years. Ngenda kusimba emiyembe. Very good. Mu myaka 10 okuva kati sagala kuddamu kuwulira mu sirina ssente. Exactly. Poverty Personal Poverty Fighting Plan. Plan egenda okujja mu bwavu eteeka kuba personal naye ng'erwanyisa bwavu ate eteeka kuba ya 10 years. A 10-year program. A 10-year plan. Beloved, diwa mumpulya bulungi. So buli omu akiwandiike PPFP, Personal Poverty Fighting Plan. Bw'oba togirina ogenda kutawaana nnyo. Kakati tugeze olunda nkoko oli mu poultry, okay? Wewe target ya 7 years. Ogambe nti mu myaka 7 mu business y'enkoko n'abandiriddawa. Kigenda kuyamba okumanya netagaya amataka kwenema nkasooli, okay? Netaga okutereza ebiyumba byange n'embyongerako. Netaga okubanga
nyongerako okumanya bani bendiringa nabo bagenda okupanga enkoko netagwa kubanga ne establishing as hotel zingenda okolagana nazo in 7 years wewe time naye akati gogera kubeerawo plan yo ya mwaka 10 enkoko zirunda season inozivaako kakati tezitambula nunda Christmas nunda ku Christmas kyobala obwavu bukyatukuba because tetumanyi details ebintu tetumanyi ngeja bikwatamu ye process jinyagala okubayigiriza okigera so wewe yo 10 years ogamenti mu myaka 10 nja kubanga ndi mugagga mu myaka 10 ngena kubanga ndi wano 10 years tandika kujja nayo kibagambe kiki yali saying yali saying yaba China a journey of 1,000 miles begins with one step. Thank you very much, Mr. Chiaga. Tugambe the personal poverty fighting plan, with the business plan. It is strong, exactly. So, okwane strong business plan, weta go muntu asoro kukoachinga, asoro kuyambako. Ejane, omuntu yenena na successful. Tarwana yeka. Katebereza olimu taro lwakwe Jacob avu. Neyagala kulwana weka. Ni machinery calculating bushikira 10 acres. Yes, we sounds okay wale nyo. Ono here investing mu machinery. 10 acres akusimba avocado and everything. Yes, thanks Sebo. Let us fight poverty and their relatives. Exactly. Oh, not funny. Hi Chris. How are you doing? So, beloved mikwano. Process here fe. Bana Uganda tulimo kulowoleza tulimo kubera nga kwegamba abachade kunsi for just 2 years. We are here for up to 90 years and above. So oli kakati go wewe gamba ndi mu myaka 10 okuva kati abasinga kuno muli bavubuka mu myaka 10 okuva kati njagala kumanya nti bide bitu ngendo kola in 10 years from now. Please share this video twikire kone kuba no baje babere part of this. Omanye nti mu 10 years from now this is what I want to do. Oshitegera, this is what I want to do in 10 years from now. Bitandike ko start on the journey. Tuno musajja yasika nkabalagala mumumanyi Makalena. Bwe twamulabanga atandise kabalagala awe nze nalowooza is a joke. Kulwaki kubanga natunulya kabalagala ndabe bibbo. Naye omusajja n'atwala kabalagala to another level. Nga kabalagala tulinda muline tusimba line. Ne tusimba line ya kabalagala today simanyi kyaliko but over 10 years omusajja bade mu business eyo. Today I know different story. I know luyimbo lulala. Kakati gwe mbulira mbulirayo business jokoze for over 10 years. Ng'ogibaddemu n'osigala ng'oli mwavu, n'osigala ng'oli bubi, n'osigala ng'oli awo okyetakula. Teriyo. There are very few people abasobola okugamba nti mbadde mu business eno for 10 years ne sina kyendagawo. Oshegera sina results. Siraba progress, siraba success. Oshegera. So mikwano yange, Prosperity webale nnyo kusharinga mukola mulungi abasharinga mwena. Thank you so much. Wabula kabanga ya homa. Pastor Andrew kitufu. We used to enjoy it. Ngo simbala ini makalena anaja sawa meka. So akadi wana Uganda bananga. Ngo kola research, chokola research na yatulima. Tosobola ku researchinga nga business o papa no sango omuntu akutobukadde 10 natandika business ya masimu. Nabeera wasosola rent kwalya avuga akola buli kimu kwali alyawo mu masimu. Tasobola ku growinga otunya over 10 years ogenda kutuuka wa. So kati soko webuuze business eno bujenyingidemu oba nyagala okukola over 10 years enebe ekula. Bwe nyongeramu amaanyi gange, bwe nyongeramu amagezi gange, bwe nyongeramu research, bwetekamu energy. Mujukira mwala wange yatusabira wano tufune energy. Nawuza byakusaaga. So bwe ongeramu energy esobola okukula in 10 years, over 10 years, sobola okuva ku bakozi omu nembera ku bakozi 2, 3, maybe abakozi 10. So no kuyeta mba investors, so kweta mba business people. Mumanyi lwaki Ugandan businesses sinyinje ziri ku stock exchange ya Uganda. You know why? Because ezisinga ziri short term. Zibereyo katono nnyo ne zijiramu katono nnyo abo ne bagenda. Consistency. Niyo tunuye zibe eziriko tukanabadde mbala
oba tunako nga 15 and above, something like that. Ziri mu 15 20 naye tezisuuka no za 30 eziri ku Uganda Stock Exchange. Ne jangu olabeko business ziri ne wala una abantu balinako eziri ku Stock Exchange empitirivu. Abantu bagula stocks, abantu bayinvestingamu, abantu bakola ki. So mikwano gyaffe abagalwa, our problem twagala bya ngwa, but this is good to focus for that thing. Webale nyoro na de. So it's gonna take time, mikwano beloved. It's gonna take time. Tunulira businesses affe ffe twagala just obera mwawo myaka gumu ebirerere obera mwawo nogiragira ngeyo ogitadde ogenda kukirala ekitambula. So my friends, abatuwuliriza n'abatulaba mwenna abali ku live eno, yes, Piers, I want to plant pine, advise me. Not a problem. Chi planning it for 10 years. Bear ne plan mu 10 years ngenda kubeera ndiriddawa. Ngenda kuba ndi kuki. Ngenda kuba planning achi. Ebyo niko bitugamba ati omusajja omugezi akola obugagga nalikewo n'abaana be n'abazzukulu. Ye omusajja omugezigezi. Kakati ffe tuli kuki. So mwabali mu yona gye muli mikwano gyange gye muli mu business, gye muli mu diaspora, gye muli mu abumani, where beera yo ne planning ya myaka 10. Sigamenti kola contract za myaka 10. Je ngamba nti obango omaze okusayininga plan ye takwa ya myaka 10 ngenda kudda ku ki nze oli ngenda kukola ki oshegera wowe ngenda okudda mu myaka 10 ngenda kuba ndi ku ki nyingire wano nkole bwenti nkola ntya. So you wait progress from glory to glory. Wuliriza waliwo omusajja nambanyumiza ali ku kidiba yamalako emyaka 38 naye ng'embeera yasigala kyekimu. He was still stagnant. He was still the same for 38 years. Ali ku kidiba yalinga alina ekizibu, yali ndoza yafuna stroke nga tasobola kweyamba, okitegeera, nga tasobola kwesuula muli, okiraba. Pigale telina buzibu. Beera ne plan myaka 7 yagala Pigale efaanana etya mu myaka 10. Giwandike wansi obafuna omuntu amanye bakuwanika plan akuyambe omanye nti mu Pigale eno mu myaka 10 your plan should be 10 years. Mulekera okukola ebintu bya season, nze nkoko nunze za season, nze pig zino nakozeyo za season eno zitambula. Beera ne plan oyagala bifana bitya up to the journey of 10 years. Your journey should be 7 to 10 years. Buli kyogala okukola, mwogenda okuzimbira amayumba, mwogenda okugulira emmoloka, topapa kuba sente za bitongole, kuba sente z'abantu n'okola ki n'ogula emmoloka kubanga oyagala bakulabe otambule ng'ojooga nga nti ffe tutambula tusitamye. Tutambula tusitamye. No, have 7-year program, 7-year plan. Okitegeera. So temupapa teri akugoba mu nsi muno, teri agenda kusibako bwavu. Kawuliza omusajja ono akiikirira omuntu omwavu atya yamala ku kidiba emyaka 38 ali awo. Yali amanyi enkola y'ekidiba nti malayika ajja n'asota n'agiramu n'acyangamu n'atiyusamuko nekiddamu nekibeera fresh, akisoko kigwamu yawona. Ono kyamutwala emyaka 38 ng'ali awo. Monday, Tuesday, Wednesday, 1 week over, 1 month nga guweddeko, 1 year, 10 years, 20 years, 30 years, 38 years. Waliwo families nga myaka 38 babaddewo naye nga baavu. Myaka 38 nga baavu. Obatunulya baavu bonna bali awo beetakula. Kulwaki? Beetaga message eno. Beetaga message eno. Fekizibu kyaffe ebintu ebitukulaakulanya ate tubiteekamu amadiini. Fe tuli bakatuliki tetugenda mu byabasiraamu. Fe tuli basiraamu tetugenda mu byakristaayo. Kwegamba ebintu ebyamagezi ate twelimitinga. Ebintu bya business buli omu alina okujja, alina okubeera present kubanga ffenna sente ze twetaagisa. Togenda bw'onoogenda omusiraamu n'akugamba nti ekiteete ekigula 10 tojja muwa Bayibuli, aba asuubira sente. Bw'onoogenda w'omukatuliki nga alina kyatunda togenda muntu ng'oli musiraamu togenda kutwalayo ku ruhani, akusuubira olitwalayo sente. So ebintu bya business and investment ffenna twetaaga knowledge eyo kubanga ya bwa Katonda. Okitegeera? So
Esajo ya Katonda. Okay, so abagalwa beloved mikwano, twetaaga okumanya osekera, twetaaga okumanya nti togenda kukwejjamu principles za Katonda ez'okumanya enkola ze. Katonda yakwata Yesu n'amutwala mu process ya myaka 3. Yeye badda mugamba okay, Savior Christ mu myaka 2 bafirire ogende ku musala kigwe. It took 30 years ngam preparinga afuko musajja abenga anabe respected, anawulizibwa ebintu byayogera nga 30 years. Yani badda janga ku 15 kubanga bina yali abimanyi. Kitwala time aboluganda, you need to take time. Ebintu yotanka obirabira mu time. Wewe obudde lekera okulowooza nti ogenda kufa. Kale uliriza omusajja ono ku kidiba amalako emyaka 38. Yes, ekibuuzo waliwo ebibuuzo bingi byensobola okubuuza. Yalinayo ku family member, yalinayo ku bantu abamutegeera, yalinayo ku bantu abagira, yalinayo ku mikwano. N'amala emyaka 38 ng'ali awo. It was tight, it was hard for him. Ani yamukyusanga, ani yamujjanga mu kifo n'amuzza wali, ani yamutereezanga, higamba ebibuuzo bingi okumala emyaka 38 naye nga tebategera kyayagala oba nga naye kennyini talina help. Uliriza Yesu wamusinkana ayogera bw'ati, amugamba nti oyagala okuwona? N'amugamba mukama wange n'aliyagadde, naye teri muntu ayinza kunnyamba, teri muntu ayinza kunkwata ku mukono, teri ku muntu ayinza kunzija wano nantwala wali nengwa mu kidiba nempona. Amanyine story n'agamba naye munnaye malayika atera okujja naye bw'atijira asooka okugwa mu mazzi, yasooka okuwona nti yasooka okuwona. Yesu n'amutunuulira. Abantu abasinga tulinda help, oyagala bakuyambe, government tuyambe, ife twagala MP waffe atukolere, twagala gundi atukolere, twagala gundi atuyambe. Mufame omuganda waffe yagenda e Bulaya tatuyambye, muganda waffe yagenda e Bulaya tatuyambye, ali mu America tatuyambye, oyo yagenda simanya Dubai takute ku banne, oyo ali Omani tayambye banne. Bannange ebirala tubiwulidde. Era tuwulidde gundi yagenda e Bulaya tatuyambye, nono yali asubira babere wa muyamba. Yamulindira emyaka 38 abantu balinze programu za government zijje zibayambe, nakati bakyazirinda. Tandika okuddako mu birowoozo byo. Yesu yamusaasira, Yesu yamutunuulira n'amusaasira, n'amugamba kwata omukeeka gove wano ogende mukwano, genda weeyiye, genda otandika obulamu, genda owonyezeddwa, vaako wano. Omusajja yabeera mu kifo nga byamanyi byawo, tandika okutambulako, tagula ku bigere, vaako mu kifo awooli, vaako e Masaka, yingirako mu kibuga, vaako e Mbarara, gendako mu Arua, vaako wa genda ke Congo, simanye Congo nabo betaga visa, genda ke Rwanda, genda ke Burundi, genda ke Tanzania, genda ke Kenya, vaako mu kifo ekyo. Ono omusajja yali yawo mu kifo kimu myaka 38 mikwano, 38 years ali yawo stuck. Meeting waberayo abasiramu baba ina meetings ezikwana business. Uliriza ku TV wabera ko shows, waliwo haji bamita oba imam omusajja yasomesa bulungi nnyo, mwagala nnyo Professor Professor Anasi Abdul Anas Kalisa Anas is good. Muwuliriza nnyo ye ku Salamu TV. Nze musajja mulokole naye ayina engeri gy'asomesa wisdom n'owulyange ebintu by'amagezi bikwatagana. Omanyi ku Ruhani n'endagaano enkadde birina ng'egye biyingiramu, birina ng'egye bigatta. Kati oba omanyi Bayibuli ku Ruhani osobola ogitegeera ng'oli agisomesa, especially mu Luganda osobola ogifollowinga obulungi. But that guy is very good. Naye towessaamu looko. Ono yali ali locked mu kifo, amanyi byawo, byategeera, byalowoolezaamu, byagira ki, movingako. Gendako mawanga amala kuba ku kyeyo. Si kibi, abantu mumutero nnyo okujerega bali mu diaspora. Abo bagenda ku kyeyo, somnya balabirira bakadde, balabirira biki. Kati gwatamanyi byawandiikibwa, gwatamanyi nkola za Katonda. Okutambula kuva mu kifo kimu ogenda mu kirala, eyo nkola ya Katonda. Ekyokulabirako we wano.
yagamba Ibrahimu va mu nsi yanyu muve vake wamwe ogene mu nsi endala gye nakulaga nakuwa omukisa. So wobata wali resources wano genda okuve ku kyeyo wo muwarabu nebera ne pulani yegwe mulamwa bera ne ki ne pulani kati waliwo abasekeri abali kubyeyo mwemuli eyo simanya muri mbya security ye katubikole kubanga gwayogera tomanyi nkola ya Katonda okyali naive osana ojiige osobola okuva mu kifo ekimu n'ogenda n'okolera Arua osobola okuva mu Arua n'okolera Masaka. It's very normal and it's very okay. You see the motion so down n'ogamba wali resources woteeka okubeera obontegeera kiyamba ki okuteeka ekidomola ku taapu etaleeta mazzi oga nti nze ngenda kubeera wano nobeera ku taapu ewatali mazzi oli stuck oli awo. So moving from one country to another is a godly thing. Era temuli musitani teragenda kumisinga ggulu kubanga yave Uganda n'agenda Kenya. Teragenda kumisinga ggulu nti kubanga yave Uganda n'ajja mu America oba n'agenda Abu Dhabi. No, it's godly. Okitegera osobola moving from one place to another ewali resources ewakolera kubanga ensi n'okujjira kwayo bagituwa. It's given to us. Okitegera. So that it should not be a limitation at all in any way. Kakati yetu botunuulira tulaba nti no omusajja ono ku kidiba yo musajja representing a family ng'ebadde mu bwavu okumala emyaka 38. Fena tulinayo abaavu tubaddeko abaavu era some of us struggling okuva mu bwavu which is a fact. Naye Katonda era tukyalida tuwadde opportunity okubeera ku live kuno twewa amagezi nziwe mayino nga nsomesa naawe awo hole osobola okusomesa kubanga naawe awo inawo kagundiko ka keyboard ko ku simu yo osobola okusubako byosomesa. Is fine. Osobola okuzamu abantu amaanyi osobola commentinga. You can work with me ne tukolya wamu kubanga nze siri nyombi ya show business bakita batya swagalifiki mwenengeje mbiyita abavubuka naye we want to help each other. Tuongere okuyiga wisdom ne knowledge. Waliwo omuntu omu yali abuulira n'agamba nti mufune wisdom mufune wisdom nengamba nsebo owulidde bulungi naye kakati wisdom bamutunda wa era tumujja wa era tumusanga wa. So sometimes tubula mu details abantu babulire wisdom bwe mwetaaga mujja wano bwoba yagala wisdom genda omusange wano agula sente bweziti wabanga bamutunda. So kati kambabuuza bali ku live kuno wisdom omuntu agagenda ofune wisdom abatagambye bubi naye kakati omubuuze wisdom omusanga wa bamutunda wa ani amulina mumujjako ntya mpa ku details okitegera. Tujabira wa next time. Naye the point I'm trying to put across is this. Nsaba abatuuliriza obereyo ne plani ya myaka 7 ku 10 tandika okwetunirawo nti mu myaka 7 ne 10 yes awo eyo transition nkulu nnyo between 7 to 10 years awo buli kimu ogero kifunira bwe wagenda mu nsi endala n'okubayo ekyo kya myaka 7 oli good to go. Osobola okuba kukyolagawo osobola kulagawo ku train emikululo noga nti bannaye mulaba trains zange ze zino this far wempise mulaba 7 years ngoinawo oboyina obujulizi mbana enkozi olimo guno myaka 7 yenkoze labirabika naye gwe sebo mwaka gumu owuliranga you wanna give up nedda tusobola kubeera abagagga in just like overnight mbalaze process yonna bweri bwetambula okitegera bwetambula kakati waliwo omusajja yagenda yali mu Bible omu naye ali very interesting nnyo. Omusajja ono yali musajja Nabothi. I think Nabothi. Yes, yeah, Nabothi yali musajja mugagga. Nabothi yali musajja mugagga naye nga ogagga we musajja mukodo. Kakati mu David bali bamulwanidde entalo ba protect ente bakoze buli kimu bakiterese bamukoledde obulungi. Kakati bali balina obuzibu bayetaga ku byokulya bali bagalayo ku nnyama. Nabothi n'agamba ani asabe ennyama oyo King David yani sima David yani David bebiki. Kakati David obusungu ne waya ne zivaako King David waya ne zivaako n'agenda n'alumba n'agenda
n'agenda okulumba Naboth. Mukazi we yawulira amawulire n'adduka emisinde n'ajjayo emmere n'ajjayo buli kintu n'akiwa David n'abasajja be. Naboth Katonda n'amupanishinga kubanga tiyalina wisdom, tiyakozesa magezi, tiyamanya kyakkola. So nga twagala okubanga tukola ebintu sometimes ebintu byaffe bifudde kubanga tutaddemu wisdom tumwetaaga. Kakati mumbuuza wisdom tumugulawa, tumusangawa, ebyo birala bya topic endala. Kakati mukumaliriza nyala kumaliza ne story ya David era. Kati Saulo Katonda nga amaze omugoba ku kulembeze. David yamugamba genda nkulage kabaka gwe nonze. Yali muvubuka nga alunda ndiga, alunda bisolo, ne bagenda okumwanointinga nga muto. Kati abasinga kumwe muli anointed naye temunaba kubeera ki assigned. Ebintu bibiri njagala obiyige. Bannaffe bano abambala uniform z'amagye bagamba oli recruited naye toli deployed. Byanjawulo. Oba chance kwaliko no ayinza bitunyonyola ani yali agenzeko mu police oba mu organization za security osobola okubeera recruited naye nga toli deployed. Byanjawulo. Kakati abasinga tuli anointed naye not yet deployed. Oba kitegeera. Webale nnyo tuli commission. Kakati pastor, is it tuli commission naye tunakubeera deployed? What is it? Gamba waliwo gundi eyo osobola okubeera nga oli mu line ya mukisa, ogenda kugaggawala, ogenda kubeera bwoti, ogenda kubeera successful. That's the trend. Naye nga ekisaajo nekinaba kutuuka kubeera kwasibwa ng'olina okubeera ng'olina okuwokinga jjana eyo. Oba ontegeera David kyamutwalira kumpi emyaka 4 nga Sawulo akyaliko, nga wakyaliko omusajja gwe bagoba naye ono bamwanointinze naye nga kigenda mutwalira 40 years okutuula ku ntebe. Kati abamu ku ffe twagala kutuula ku ntebe within 1 week. Okay. Abamu twagala ku ntebe within 1 week. Kutuula ku ntebe within 1 month. Oyagala kubeera doni within 1 year. Ono kyamutwalira almost 40 years. Nga akyali abamu bali recruited but not commissioned. Exactly. Kakati olaba kyamutwalira almost 40 years. Emyaka ngana okufuuka okutuula ku ntebe ya kingi naye ng'olwedde omusajja bamuli recruiting adda bamufukako n'amafuta nti kati gojja okuba king naye okutuuka ku kye bayita king muganda wange okutuuka ku kye bayita doni. Ayayayaya. Kakati ffe nawe tuli anointed okubeera abanene, okubeera bagagga, okubeera abantu b'ebitiibwa, okubeera ba honorable naye byakukolerera. David yalina obikolerera. Kakati ffe abasinga bwe bituuka ebyokukola awo tugamba no Mukama si bwoti wayogera. Omubuulizi si bwatu byatugamba. Imam yatugamba nti omuntu bw'abeerako omukisa bw'atereeza ye kati awo aba alina okubeera successful. Kivuga abantu batandika okugera mu busamize. Nagera mu busamize ne bamulimba n'omubako ssente, nagera mu organization ne bamugamba simanya musaddaaka ebiri kubanga alowooza kigera kuba automatic bamulukuruutinga. Okitegeera. Kakati tulina exactly pastor kirese bulungi. Tulina abantu bangi babali recruiting amagye mu police mu bitongole ebya security basinga okukola ebya recruiting ebyo naye nga tebanaba kuweebwa office, tebanaba kubeera commission di nti bonwa nti genda wano, tebanaba kubeera deployed. Okubeera deployed okutuuka ku level eyo muganda wange oteeka okukola ennyo. It's not gonna be easy. It's not going to be easy. Kigenda kubeera kya kutwala hard work, kigenda kutwala discipline, kigenda kutwala knowledge, kigenda kutwala patience, kigenda kutwala okuyiga okubanno, kigenda kutwala okumovingako mu comfort zone. Oba oli awo oyinza okuvaako mu ggwanga n'ogerako mu ggwanga eddala naye nga yeggwa omutuufu. Dawudi baatuuka n'okumukweka n'adduka n'avaawo n'agenda. So it's not going to be obvious nga tugamba kiri obvious. Kati n'emikono gyange ba westerners abamu ku bo baavu nnyo naye nga bo balowooza kiri obvious kubanga president aveeyo. Tasobola kuwa everybody mulyanga 20 million people or 50 million people in total
okuva ddala mu Tooro okutuuka mu West yonna. He can't give everybody money. Niwe bayagala kubawa. So goyizo kuba noga nti nzife kyaffe kiri obvious. Nze ndi musajja ndiva mu West, government eva mu West, kati fe tuli fe kiri obvious. No, you have to work hard. Ne president wanakusanga ngowoze ebyo tajja kuwa wadde ekinusu. Because totegedde simbo olina okukola ennyo abasobola okuwa sente naye n'ozikozesa bubi. You know what I mean? So okugetinga ku level eri Daudi yali obvious nti musajja bamu recruitinze yagenda okubeera king. Whoa, bali bamufumise effumu nadduka yalina okubeerako omukubi w'entongoli kati king to be uliya byalimu ayingidde lingala omusajja alina okubeera ku throne ng'afuga ata ekigambo kizze kivudde wa Katonda nti yoyo omusajja mufukeeko amafuta. Oh, a man after God's heart. Whoa. Kino nga kiyitirivu wa byakola nnyo. Odwambuza who told you? Kituufu, it's hard work. N'abaganda afa bali mu West bakola nnyo. Kalando ayinza okubeera mu other regions bayizo nti kati abali mu West eyo bo biri easy. No, those guys work hard. Bayina ente zaabwe, obasanga bali mu nnimiro, obasanga bavugazi boda, obasanga bakola biki, obasanga bakola n'ebyala. Buli muntu ali mu kola. Ndikoto dawo n'ogamba nti nze ndi mulangira nva mu lubiri therefore kiri obvious. Whoa, oze mu kyalo. It's gonna take hard work. It's gonna take a plan. Kwogenda okuyimirira. Kigenda kutwala okubeera nga ovako ne mu ggwanga if it means you have to do that. N'ogenda kejjuba n'otunda n'okola business. N'ogenda ko mu Omani n'okuba ku kyeyo. N'ojja mu America n'okuba ku kyeyo. Byakutoba. Thank you, Audrey. Kati abantu abayiza okulowooza nti ye Audrey ali bulungi naye akugambye ali eno ali mu kutoba. Okitegera nina mukwano gwange James musajja ali hard working atera okukubeera ku simu nga kiro sawa oba mwende eyo nangamba musomesa tuli eno tukola nnyo naye gwe omuntu ali mu kibuga ne Kampala possibly ayinza okulowooza bannaffe bali eyo bo bali bulungi wa buli muntu ali mukola nnyo. So principle temugyerabira tuleka kulowooza nti nze tata wange mugagga mama wange naye akola biki kakati kiri obvious ngena kusikira y'obugagga kambereleze sita kukola plan sita kutekamu maanyi ngena kubeera for a short while. It's not gonna be like that. It's gonna take time. It's gonna take hard work. Tata obwana akulaba ngoli serious ngo mulaze ofa ku bintu bye agenda kwesiga binamulooza nti ngena kusikira y'obugagga weerimbye. Regan yangambye abamu bambala amasuuti wa cryptocurrency. Okitegeera bisa kiyaga. So infrastructure ajogeddeko eno ebingi naye I want to really emphasize a point nti plan zaffe abatulaba leero ku Saturday live show, please beera ne plan ya myaka 7 ku myaka 10. Ekyokubiri osobola okuba nga wazaalibwa mu right family. It's not gonna be obvious for you to ogenda kubeera successful, ogenda kubeera rich, ogenda kubeera bulungi. We need to have a plan. You need to be serious. You need to work with people. You need to work with consultants like Mr. Michael Chiaga ono mu Boston atuyambye nnyo mu byemisolo and other business ideas. Oto okola n'abantu n'omanya nti this is what it's gonna take. Naye bwe tubeera nga tuli awo tuli just mu kulowooza nti Katonda ffe abalonde be abalokole balina challenge eyo bo bamanyi we baalokoka bakkiriza Katonda biri obvious. It's hard work. Yesu yagamba n'ogamba nti bannange ebinyonyi binayo byebaka naye nze sina wenteeka na tulo, sina wenteeka luba n'empummulamu. Hard work. It takes energy. It calls for serious planning. So it's not just going to be easy. Olowooza nti it's gonna be easy. Amanyika kati twajja mu America, there is infrastructure. Ne mu America no maliwo banna Uganda nga baavu nnyo.
omugamba mpayo $3 n'omukubira essimu nga tagikwata. So sagala obeereyo ogambe nti nze nagenda mu America, ffe tuli mu London, ebyaffe biri obvious. It is hard work, era ojja kukisuula omukubira omuntu ali ebulaya akubuulire wano tukolera ddala obyala emirimu 3 n'ogikola abantu bakoowa. Sometimes esimu zammwe muzikuba ne zigenda ku voice baba tebaganye kuddamu. They are really working. Abantu bakola. Niba nibadde bagamba ffe tuli mu America bagaba ebyobwerere waliwo wano osoma food stamp wabagawa akamwanyi waliwo amayumba wosula okusulamu. It is hard work to be what you have to be, okuba ne quality life here. So mikwano, I know we've had a great time. Sagala kulawo nnyo ku life for today. Njagala genda kweteekera Saturday nange. Naye I want to thank you and appreciate you. We at least nakitufunye mostly kyotana kwerabira osobola okubeera ng'okola ki. You can subscribe, like us, follow us on this page. If you want to be my friend, send me a friend request. I'll be happy to work with you. Kuyambako with the business ideas, you want to come up with a business plan, you can call me. The number yange mujimanyi. We appreciate you guys. Boston, you can always visit us. Mentor Mr. Chiaga is a great guy. You'll see him over in Boston, USA. You can always chat with him. Kakati, we have had a really great time. Kajambo Sarah. So I think banange tufinya kada karungi wala ine chibuzo njagala kubasibula. What's your number? My number is 8 + 1 857 2666 869. Wabere kampera wano gundi abantu number yange. Oli Winnie nabala bajimanyi, please mujintereko wano ku bantu. Kanji watereko wano +1. You can call me anytime. That's my number right there. Please nabade ngamba abantu beraka obugupu botandikeyo, beraka abantu bosomesa bino bitufusoma wano naye byongereyo obeko boyamba like that. Mpola our message will get to the people. Nzikiriza nti onakyoyize onagojja okuyamba abantu batuuzo bagambe nti boda jikubire plan ya myaka 7. Yes, sijamu yambo keeping a discipline. Senda tesizitwala mu kivulu. Ayagala okulima enanasi, plan ya myaka 7 ku 10. Ayagala okulima obutunda, plan ya myaka 7 ku 10. Ayagala okulunda enkoko, plan ya myaka 7 ku 10. Ayagala okutandika ebya restaurant, plan ya myaka 7 ku 10. I mean, Ochegira, yes, Sarah, you can call me ngatuvedeko. So bya ne plan ya myaka 7 ku 10. Buli kyagala okukola, abagala okukola fashion, bichi, saluni, myaka 7 ku 10. Oyagala efanana etya, kigenda kukipinga ini check, kigenda kukipinga ngoli discipline, kigenda kukipinga nga ebintu byo be organized. 7 to 10 years. Kale banange, I really want to thank you guys. We've really had a great time. Angenda kusoma go in the comments, webale nyo Audrey n'abalala. Ayina tunache tuyize. Mbera ko live Musa classmate, good to see you. Mbera ko live mbera ko week like Wednesday, Thursday, sometimes Friday and Saturday. Sometimes sibera ko because mbera ndi up and down. Nayenga really you can always following to like inge ujja kuofuna notifications tuli live. Ate bwe yagala ku joining a group ya business wisdom eri ku WhatsApp woko, please send me your number yange nje bawadoko, then I'll add you ku group eyo ya business wisdom, but discussing business ideas and stuff like that. Okay. Yes, Rogers Nwagaba oli bulungi. Rogers atugoberera nnyo, he has been with us for a long time. How are Joanne? At what time do you start? How are Joanne? Please following, sharing. Ojja kubanga ofuna notifications. Sometimes nzijako
a little bit late, Nenga, you'll be able to see us Natuliko live. So please sharing Vera ko. Ochiraba. Nenga, I know we're choice. Be a plan ya miaka musambu ku 10. Buli choyagala okukola kirowoleze mu line eyo. Kino mu myaka musanvu ku 10 kituusaawa. Kigenda kugukira what? Nkigusa ntya? Abo ko bagala kubeera bagondi ba leaders. Wowe myaka musanvu lekera okubeera nga oyangwa mangu ogamba abantu mu mwaka gumu ovuddeyo otandise okukola enzizi bakulabe. Have a story, have a journey. Myaka musanvu tandika okubayamba beera involved. Uliriza immediate nabo 7 years then yawo okole gundi abantu bakutegeere oshegera. I mean buli shoyagala okubeera bannaye kamba buli nakizudde sometimes ifetwe limiting kubanga tetumanyi process ya Katonda neze nga tujiyiga tetusobola kubeera kyekimu. Yakobo wade bamwa neera mu myaka omusanvu yali alina omukazi yali nakyafunye ne achievement si yokka n'ebirala yali abifunye after 7 years. So within from 1 to 7 oja kulaba ng'ogenda obeerako ky'ogattako waliwo yaŋŋamba ennyumba bagimalira myaka 2 oli azimba nnyumba for 20 years exactly buli kaseera agattako naye nga bunoba ne planning nga wetegese bulungi within 7 to 10 years kankubulira ojja kubako ky'oggusa kiriza obagana 7 to 10 years wajja kubeerawo ky'oteekawo ky'olabako n'ogamba ekyo nze nakikola newewe time ne just bukasere bya myezi 3 bya myezi 6 bya mwaka gumu bwekigenda nnyo myaka 3 myaka 3 oluddewo nnyo okoze nnyo olokoze bakulu wano waliwo omusajja yabeera ku fire department on the same desk for 35 years naye sikikkiriza. I couldn't believe it. Ebyo si byangu byakusanga ewaffe Uganda omusajja n'abeera mu office yemu okumala emyaka 35 abo si bangi naye balina principle gyetandise okubakolako research okwongera okutegeranya kujja wano tubisome tubiyige tulabe nti omuntu asobola okubako kyatuukako over time. So abavubuka please mulekerawo okubeera nga mulowoleza mu byamangu batuyise batuwe ssente n'odduka tolinayo wotudde tolinawo kyotaddeko sira tolina kyofungizizaamu baka ekintu kyofungiza for 7 years kifungizeeko naye omuntu kivula ne relationships zina issues nyingi tabeeramu wadde omwaka omulambo wadde actually no za relationship tugambe bwebanga eganye tugimalemu ko 7 years ebyo sibitegera siri senga siri koja sijja na biyingiramu relationship kasigale mu business ente mwegena kuntabulya bwerere so nzimale jala basaba business yo please juwe 7 years kyegolo okukola juwe 7 years kitandika okukitunulya in 7 years. Okay, so guys njagala bebaza nabanga byenveewo obudde bw'okuparkinga wano nenkola byenkola buweddeko, but let's meet next time. I'll see you soon. Mweraba.